Njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganye okuwa ekitiibwa abayimbi banne ekimala, aganye okurecognizinga abayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about, and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Beera kwomu ku bantu abalungi abaliwo okwongera ku Uganda, si okugitoolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda, gye ndowooza nti obwenkanya buto mu bitendera egimu. Teri yandagira ne Bobi Wine teyandagira, wabula nakwatibwako ng'omuntu nensobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo y'endowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine, but I was complaining ng'omuntu alumwa nti lwaki sifuna bwenkanya, oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweebwa recognition emala ebaweesa kitiibwa, lwaki banafuyizibwa ng'ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about. I really do respect Bobi Wine, era naye akimanyi. Njagala nnyo Bobi Wine, era naye akimanyi. Mu 2007 bwe nali ngenda okuyingira local karaoke competition ezateekebwa Straka Mwezi ne Rwamit Miles, mu bayimbi bonna abajjudde Uganda, nakwata nengenda nengula teepu ya Bobi Wine wendi, nenkwata oluyimba lwe nagenda nenyimba mu competition. Mukama yanyamba. Bobi Wine najja, narunda Bobi Wine okulaba nga mujjako at least autograph, era nagifuna. That's how much I love this person. Njagala nnyo Bobi Wine. I'm a big fan, and is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Ffe abaana b'emu ghetto tutunuulira nnyo yasitusa okuva mu ghetto, atuwanye essuubi nti oba oliawo nange nsobola okufuuka ng'omusajja. I really do love Bobi Wine, and I'm so proud of Bobi Wine. But I'm so disappointed and I feel betrayed olw'ensonga zisobola ate kubayingiriza nnyo deep. I cannot disrespect Bobi